ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، تمتين لزوجتي والله Subhanahu wa ta'ala yateka kuseno tumutegere, tumalo kumutegera tumusinze. Kichatesa kuseno yagamba Allah tabarak wa ta'ala musuratu talaq, khalaqa sab'a samawat wa minal ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru baynahunna lita'lamu أن الله على كل شيء قدير. الله يتوند قلويريو نسي أتكولي لابيو نانا أتو نيسين كوبا ناليتو مسانا الواجي لتعلمو تمتغيري انتي الله بوليكي مواجي صبولا اي ربو وباتو ماني الله توكيري زماني جيتو بمسلام بوبو وكاني ماني غا الله تشينا كوبو سابو سانتي جيتو بمسلام Ichapte sakuseno tegerenti Allah wa amani. Bulichimwa chisobola. Litaalamu anna Allah ala kulli shayin. Ichubo chitegera ayeswa tuthariyati. Wama khalaktu aljinna wal insa illa liyaabudun. Umalo chitegero mutegede Allah. Uvuze cheche akutondesa. Kwe kumusi nzo chitiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwega ila Allah soku sasene minembe kwa chitiwa Muhammad. صلى الله عليه وسلم أبكر زبابتي وبلونج والله تريو تبعي كنسيكو نغاكو بانتو لنا التوحيد تريو تبعي نغيك ونبي تنولي نبي توي غومبا تريو تبعي كتوك التوحيد كوي غومبا أو كسينغا كتينو كوباناكو Kurwana kutereza tawhid na kumunye lirako. Tawhidi ya njini umbaka alayhi salatu wa salam kuyasomesa. Pointi eno mkulu na chikonye kema vega kao. Omuntu atata ambuli ya kunkola ya nabi tawhidi weta wa mulunji. Na amwaruwa biyaba agizenga tawhidi tagwe raudala neema nya tawhidi we si mulunji. Omuntu ekyokulabirako tayinza kujjako kirevu noga tawhidi oyo akyali mulungi. Naam, bw'aba takivumye tawhidi taviirawo ddala naye tawhidi we taba mujjuvu. Kubanga tawhidi waliwo amanya mutyekula emiteeko ebiri, tawhidi al mursil wa tawhidu al mursal. Okutereza tawhidi oyo atumye ne gwe batumye, atumye Allah atuma ababaka. Anabi ya gala tumukoliri Allah. Na babaka, olo ibatiso mese, nkola Allah jaba wade. Katibyo nabi ino tereze wa. Tawhidi wa Allah no umbaka alayhi salatu wa salam. Okumanya wetu ino mukolira. Iddala alie. Bia somesa, ikitiwa chetu ino kubiwa. Olo tawhidi, aina kutere idao. Ire chitufu. Tiwaita inza kwa somesa wa tawhidi mutufu. Ngataba kukola yombaka.
nga kwesa chivula ba challenge nene choice a choice yomba manyi batu wali kile bitobya tauhid nga yajja ke kirefu oyomu akane bitumukuwa no ugenda no malo mwaka ngo chanonya nono nyamba manyi abakugubo naba twandi kile bitobya hadith abanene umma betu nulide ngo tugama anti yali akwesa wali mumulide oba mu basahaba wali mulide kwa Abubakar gobayegera naam abatamumanyi ebabyogera mu tamumanyi Abubakar teyakakwesa ngako ere kya kyogera simanyo baba na chimira ko masoga Allah ti Abubakar as-Siddiq la antegera sintu fo ya hadithe Abubakar kyaina anti yali mutono radiyallahu anhu kati ngolusi olugweru abayamba dobagamba nga nkutu eyagala okukamuwasi nga alwana naagizza kati okebesemu nga yeralikira nti sikwesezza sigenda gwa mu bibonereza ebinene naye nga teyakikola kati naayagala okwefaananyiza Abubakar kyabaakola kale mutono talina bisiba mpale wano mu kiwato naye ngaeri waggulu kale waba atambudde neekola ki bwabanga naye wa mazima nga kwa Abubakar kuba Abubakar tezaali wansi naye ngaokutya kuba baatyanga oluso era n'obujulizi bw'osanga newe kabaka wuzi atya okuyitako kubanga bo baali batya nabbi sallallahu alayhi wasallam kino yakikkaatirizanga teeka buli musiraamu si kyeyagalire nti abasiraamu beeno ku kitebe kyeno bengoye zaabwe zibeera waggulu ab'ekitebe kyeno tebalina buzibu nedda buli agamba nti musiraamu bonna balina kuba ku kimu nga bagoberera ensomesa y'ekitiibwa Muhammadin صلى الله عليه وسلم اذا انا بيتي بكيون كيرسين غتانديكا تجينا ماسو نا كتابو تشا شيخ تشا كتاب التوحيد تشتغيرتي omuntu bolabanga tali kunkola yambaka tauhid wabatana tereda ero simusomesa wa tauhid mu mauledi abelayo bogena masomero gena kusanga ya seka ya somesa omukararu gwa tauhid ha wallahi wabali mbori sio gobali no gwa ogenda masomero kitufu ogenda okusanga seeka asomesa tauhidi asomesa nawaqidul islam asomesa kitabu tauhidi musomero ogenda okulanga seeka ajjako ekirevu seeka abeerako ne mauledi otauhidi bwatu si oyo mauledi erije bayimbira shiriki ne basuuta nabi ne wamujja ku ddaala alye katukyalina obuzibu obwo nabwo bunene osanga sheekhe ne bagamba nti sheekhe oyo yasomesa tauhidi yasomesa abaana basanawi naye ogenda okumulaba ngaali kubirala nnyo ati wali obuzibu olina omuwulira nga yegayira Allah ihdina sirata almustaqim ngaasaba Allah sirata almustaqim ng'ate ali ku sirata ndala sirata mustaqim nabbi gye yaliko teyali mu mauledi teyali mu maddaga Nuhu mbogo teyaliimu oyo yenna akakicya naye osanga asomesa ula eyo buli sala ng'asaba Allah naye ng'ate ali ku birala nga sirata agigaanye sirata nabbi gye yaliko weeri ye naagikola ki naagivaako n'asoma alfatiha aba yeewuunyisa ezo ensonga nnene zeetaaga otegeera okutereeza tauhidi n'okumanya enkola y'omubaka wano yafuuka yabatabuliiki bantu bwe bagaba batabulikana awo basalafu bwe balina okukola kino affe gurupu yeno tetulina kibuzibu nedda wallahi nedda buli yenna atodde shahada alina okutereeza mu kukkiriza Allah ne mukkiriza enkola yaani y'omubaka alaihi salatu wassalaamu si kulondako by'oyagala wano nkola wano sikola la kitekiba kituufu tugenda maaso n'ekitabo kya sheekhe Muhammad bin Abdul Wahab ekitabo kino ekirungi basheekhe baffe bangi batukubiriza nnyo ekitabo kino ffenna okukisoma ne basheekhe abaliwo kati abanene era bonna bazze bakinnyonnyola luusi n'akimalako n'akiddamu buli musiraamu yenna okwongera okunyweza tauhidi yalisaanye atuule wansi asome ekitabo kino era twebaza Allah olw'ensisinkana zino ennene nga tusoma ebitabo nga bino ebinene abamanyi baffe bonna abanene bibatulaga nti ebitabo kimu ku birungi by'ebitabo bino nti abamanyi bonna abanene bakugamba soma ku bitabo bino
sibitabo nti byakuyiya tekitabo ekyobaani akyogera bonna bamanyi abanene b'omanyi batugamba bitabo bino tubijjumbire tubiwe obudde tutule osome oddemu ate tawhidi siwakusoma mwaka myaka ebiri nti bikomyawo la sobola okumuddamu noddamu abamu ku basheekhe nno boola aba sheekhe bun baazi bun uthaimin baasomesanga ebitabo bino olusi n'akiddamu ne bagamba nti kitabo nga kino nawaakidu lislaamu ekiddemu emirundi kkumi ekiddemu emirundi etaano ng'akimalako n'addamu n'addamu ng'abayizi be bamu naye ng'ayagala tawhidi anywerere eddala tawhidi yeetaaga kuddamu ne tumuddamu ne tumuddamu obulamu bwaffe bwonna kyekyebbeeyi okusinkana nakyo allah subhanahu wataala baabu majaa fi himayati lmustafa salallahu alaihi wasalama janaba tawhid wasaddihi kulla tariqin yusilu ila shiriki kweguno omulyango sheekha mwagenda tulagira obujulizi obwajja kuba nti nabbi yalwana n'akuuma kyebayita tawhidi mu bulamu bwe tugenda laba nti baatuuka abamu ne bagenda ne bafa naye yennyini baatuuka ne bamugyamu amannyo naye ng'afaaki tawhidi kumukuuma wasaddihi kulla tariqin yusilu ila shiriki n'okuggalawo buli mulyango gwonna oguyinza okusuula abantu mu shiriki ne baguba nga si shiriki naye nga mu myaka maaso eyo sheitaani eyinza okukiwundira abantu ne bagwa mu shiriki nabbi yalwana n'aggala emiryango egyo gyonna mulyango guno mukulu naddala mu biseera bye tulimu nabbi okuba nti yalwana okuba nti akuuma ki waalibuuzisa ki ekyabatwala mu ntala basajja ne bafiirayo ne baggala muno olutalo nsanvu bwabaziikaawo eno waafiirayo 14 13 bwe bati kiki kye baali bafa kukuuma haqi yaani haqi ya allah tebaali tebakuuma bitiibwa byabwe mannya gaabwe la ekyabakozesa ekyo kyonna nabbi ne batuuka omumuggyamu amannyo ne bamukuba omutwe baalangirira nako nti afudde ng'akuuma ki tawhidi haqi ya allah basahaba bangi n'agendawo omuntalo ne bafiirayo nga ki ate ng'omwoyo gw'omukkiriza kyabbeeyi okuguyiwa kuyiwa omusaayi gw'omukkiriza kinene naye bwe kyajja nga kyakuuma tawhidi abyaga tugende edduniya eno yonna waakiri evaawo naye nga tosse muki mukkiriza omu naye lwaki nabbi awaayo abakkiriza ne bagenda mu ntalo ennene weguno omulyango sheekhe gwaleese baabu majaa fi himayati lmustafa janaba tawhidi mustafa nabbi saa salam mulyango guno gwajja almustafa gwe bayita mustafa huwa almukhtar ye muntu gwe balondamu abaasinga mu bantu kuba allah ababaka be yalonda be baba basinga era eyo iraka esinga tolaba nti abubakari umar be basinga mu basahaba naye bajja luvannyuma lwa bannabbi bannabbi bonna bamala kuvaako abubakari naddako ne umar nabbi yagamba abubakari wa umar sayida kuhuli ahli ljanna bebagenda bebasinga mu jjana nabbi nagamba ada nabiyin ng'ovudde kubaani teriiyo muntu asobola kutuuka nabbi ne waba nabbi teyafuna emugoberezi yenna ekyemabegaka waliwo wenawulira bano mu njiri nga abantu akowodde abantu bibiri ne basiramuka nagahafe omulimu gwe tukoze munene tulina ne bannabbi betusinga kuba eriyo nabbi ajja okujja nga talina wadde omuntu abamu balina abantu babiri ehadithi ntuufu naye entegeera y'oyo nkyafu tolinawe wegerageranyiza ku nabbi yenna ne waba teyafuna mugoberezi yenna ekyokubanga allah istafaahu yamugja mu bantu n'amufuula ki ekyo kinene eddaala eryaba alina dene mu maaso ga allah ero ne abubakari talituuka ne umar ng'ate be basinga mu umma eno naye tebatuuka madaala g'abaani g'abannabbi era mu ekyo tufunyeemu obujulizi okwanukula abasuufi n'ebibinja ebyo bamuhibiina anti mulimu mubo abaasukka ekkomo nga bagamba obwannabbi ddaala lyotuukako mu kkola ennyo
era bayinza kugamba omu ku bagoyezi baabwe dda ku payipu eyo osinze Allah okumala omwaka ojja tuuka gwe eddaala olina Allah ajja nakufuula nabbi. Bali bagamba nti balina eddaala batuuka nga bo si bantu ba bulijjo, era balina n'azikaari zaino bagamba nti kati zinaazikaari zino la ilaha illallah wahdahu la sharika z'abantu bonna, kati bo batuuka mbwe eddaala lyalina nga takyakola zikaari z'abantu bonna. Waliwo zikaari nga z'abakhawaasi abeyawulidde abalina eddaala nga abeeraawo nga ku kipayipu oba ku po ogenda okubuuza ki mukwano gwa Allah eddaala lyalina sirya mmwe. Babeerawo abasuufi awe ne bamuhibbiina bakola ebintu ebiri awo eby'obukafiiri ddala, batuuka nga tasaala nga tebayita mu mikwano gyani ya Allah, ogenda omubuuza ki nti oyo tasaalira wano yasaalidde Makka, mu bino bye musaala isitawula yabeera eri Makka aba agikoze ki? Ne bwagenda e Makka teyetoola Kaaba, ogenda omubuuza ki? Temumwogerako ye Sheikh, oyo Kaaba yemwetooloola so si ye kwetoloola ki? Nga bagamba nti oyo ki Sheikh tayogerwako oyo, n'ogaba nayo obubuzi nga tena balina abagoberezi, nga nabbi sallallahu alaihi wasallama asinga abaddu bonna yetoloola Kaaba n'akola umra nya n'akola ne hijja nga ajja neyetoloola Kaaba n'atuloga engeri gye twetoloolamu ng'ali ne bani basahaba, asinga abaddu bonna rasulullah yetoloola Kaaba mbwono tayogerwako ye ddala lyali naani Kaaba si yagyetoola wabula ye mukola ki? Wallahu lmustaan. Abanyi batuuka n'okuleeta amasala nti senga bukeera enkya nga Kaaba teriiwo tutunulawa nam senga bukeera enkya ne batugamba nti Kaaba kateriiwo waba beeyo naye avuddeyo tutunulawa webadde kawale mwebiri walawo amanye bagamba nti tutunula wekola ki webadde wadde nga bagijjeewo oba basitudde basituddeeyo oba ngwezaayo ne basitu abalala ne bagala tunoonya wagye bagitutte wagye bagitutte wallahu alam Allah subhanahu naye almuhimu tibakireta titeriyo muntu ti Kaaba yekusanga ogwe nekutekeetoola oba neekola ki ona bubuze. Kati ono bwagamba almustafa Allah balonda istifa idhan okufuna obwannabbi si kyakkolerera nti kati kansaale nnyo omwaka mulamba siva muzikiti owoolyawo gunaaguggwako Allah nanga afuula ennabbi la obwannabbi eba istifa Allah akola ki alonda gwayagala era okwo kwanukula ebyo ebibinja ebyababuze ne bano nga abakadiyaani abo ahmadiya balina gwe balina gulaamu ahmadi era buno bukafiri bwennyini era kyo kibinja si baganda bafaabo ba ahmadiya kubabo balina nti gulaamu ahmadi oyo yalondebwa naye nabbi obwannabbi kyetulina nti bwakoma nga Allah bwetugamba mu suratu al ahzab naye eriyo nabbi fo Allah yalondanga Allah alonda gwayagala mu baddu be n'amu obwannabbi obwannabbi si bwakkolerera nti nanka nga nnene nange kangikolerere kansome nnyo ebitabo kansaale nnyo kankole nnyo zihijja njatuuka ku ddala ly'abaani la wabula ekyokuba nti olwana obeere mu mikwano gya Allah ekyo kya buli omu ekyo kya buli omu akisobola kwerwanako n'atuukiriza bino kutya Allah n'okumuseeza ala inna awliya allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun allazina amanu wakanu yattaqun. Jyo mikwano gya Allah mikwano gya Allah bwe tuba twagala ogitegeera tugitegeera kumutya kino nakyo katukireete faida eno nungi mu kifunga kino kwetulabira mukwano gwa Allah si byamagero. Sheikh al-Islam nabadde nsoma faida eyo nungi nnyo nabadde nsoma mu kitabo kye bakiyita al-Furqan baina awliyai ar-Rahman wa awliyai ash-Shaytan n'agamba mikwano gya Allah tetugitegeerera ku byamagero nti oli bw'akola ekyewuunyisa oyo nno mukwano gwa Allah olwekyo si kya bulijjo la mikwano gya Allah tugitegeera kumukola ki? Kuba okukola ebyamagero kisoboka okuba nga mukwano gwa Allah kisoboka okuba nga mukwano gwa Shaitaan
Shetani nejja kuwafe tuziraba ne musitula bulungi ne mutambuliza kumazinga mumulaba nga atambulira kumazi nenge musituddeno wansi bulungi kuwafe tuziraba nga Allah yagamba innahu yarahu huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu mutatuziraba esono mute kawo mubanga eti nimuko musajja tayina na chatuddeko kati atamanya hizo gambo yo mukwano gwa Allah kati okole ebyewunyisa sikabonero ko tegererani walobe na ninyo gira kwa wakamu ni waga haa kari mwaka kuwa vuka mwizena hili mwenemula wa sadja wa kuru wawo ya jangabu ziku mkolo kube badde kuteo pen kube badde gira na yo gira chikano chimbi bini mkuba neko lachi kati inga wala gambo wa sadja wa halimi kwa anuja Allah wemula wa sadja wa kuru wawo ya jangane chita ambala che bolo yali mkwano gwani la ugosu kwa tegera mkwano gwani badja anga mwana bakolo kwa setama ngolobaga ambo yee eyo tegerambi omuntu golaba ali multazimo nga anyweredde ku dini kamuku ubonero lolaga anti ono bambi buli woyongera okunywera yiddalo kola ki wabulo kola ebyamagero nga bola dajjalo byajjokola naye aba omukiriza ali bero mu kiseera ekyo nga muhadisi Abu Sa'id twaji aba hadisi ajja muga yegwe dajjalo nenga solo kulagira byajjalo nebimera uli wano kijanjalo mera no kiranga kivayo Nkuba tonya dajjal necho chiraka dajjal mukwano gwa Allah la dajjal wasiga dajjal kati chire okole byewunyisa chomusajja yagenze eyo yabadde wono omulogo w'umalu yagedde bogezaawo omusajja naawona sikabonera akalaga nti umalu mukwano gwa Allah kitegerekse bulungi ekyo esonga etegerekse okole byewunyisa kuba nti naam kisobokera mikwano gya Allah nemulabikiramu ebyewunyisa ebitali bya bulijjo nga bwala nabi Ibrahim nagenda muliro nga munyongo taina kyawadde mukwano gwa Allah nabi sallallahu alaihi wasallam munweze zino ne muvamu amazzi bonna ne bakozesa mukwano gwani gwa Allah naye nga sinti buli alabikirako ekyewunyisa nti tula mulanti oyo mukwano gwani mukwano gwa Allah kwe tumulabira kutya Allah na kumugondera Chovula ila Sheikh al-Islam, chino ya chogira anga nyombi tabo vye, nemu chitabo chile cha Furqan, ya gama ti man kana mu'minan taqiyan, fahuwa lillahi walihi. Uliye na abero mukiriza angatia Allah, aliku imani ye nini, agonde dama teka ga Allah, aliku nkola yombaka, oye mkwano gwa Allah. Kati okuba mkwano gwa Allah, cho fenatu soboro luwana, netuba mkwano jani. Obachitegere buli wetwero anako ne tulongosa naye ato kubera nabbi tekisoboka nti okanerwane ko nnyo mwaka guno sobolo tuka kudalio bwachi bitegere kabulunji kati wetuga Mustafa teri ajira manyage ne amanyi balireta mu mbere eyo nti istafahu Allah Allah yamukola ki yamulonda mu baddu na mu obwannabbi idhan ekyo kigambo kyekiriko ba ahli sunna wal jamaa nti obwannabbi istifa Allah alonda gwegede so sibya tibachikolerera ochikolerera nofune dali otukako awo basufi wa muhibbina ezikiriza zebali nezo si ntuf konsongeyo babu maja fi himayatil mustafa chibaita himaya chetugabi kwe kulwana noziiza ekyokulabira ko mwana agenda kugwa mata noteka wembera yo nokumuzizo lantaga kola ki tagagwamu kati nabbi yateka wembera okulaba nti umma yete gwa mushiriki lwakuba mulyango ogenda okuddako nebino nabbi byonna bye yakola bitugenda owulira mulyango guno kyewunyisa ati ate abantu bajja kukola shiriki bangi mu umma ye gwe mulyango ogujja okuddako biidhinillah era ekyo kyanukula omuwalimu gwe twawulidde agamba nti omuntu tetugamba nti oba mukafiiri mukyo okujja nga yeeyogeredde guno omulyango tujja gula nga gumwanukula ereche kigambo kibi tekirina bujulizi bwonna tekirina kuogerwa muntu ama atagedde tauhid kyo mutu tumugamba konti okafu wadde okujonga amaze cheyogerera oyina watu musanga ngazimbi ne sabo aliyo mwasamira nyenya asasi nti eyo temumwogera ko ichairman wa kumuzikiti wali okujja ko nga cheyogeredde newe kibasi temumukola ki yeah. Ekigambo seka kyayogedde kibi nnyo
Simanyi oba anajja n'akimenyawo naye nga kibiite, bakyogera ekyo. Oba oyogenda kwonoona tawuhidi, oba oyonoonye tawuhidi, nabbi gwe yasomesa emyaka gino gyonna 23 ng'alwana kutereeza bantu. Bashekhe ne batunga n'emiryango, ne batuleetera n'emiryango gino eminene mu bitabo bino, gwe mulyango oguddako, ng'atulaga nabbi yakola daawa yonna naye abantu bagenda kukola shiriki, bwe bali nga bajja kuba bashiriku. Wadde nga bagaba abasiraamu naamu. Era basahaba baabasinkananga n'asinkana Yesu beeyirizi n'amugamba gwe oli mukafiri, era obasisinkana Allah bw'oli tewalifunye ssanyu. Naye ng'olisi akyeyogeredde nti ndi muki, wabula ekikolwa kye nga kyabuki. Wakitegerekese bulungi? Idhan ekyo ekigambo si kituufu n'akatono. Tetulina wadde nti eriokubamanya abakyogera mu bunafu nti kuba tubeerayo ebigambo oluusi oba mu fiqi, wadde kino kye kinafu nga Imamu Abu Hanifa bwe yagamba nti bw'ose kawuze beekuweddeko. Tugambe ekyo kigambo yakyogera Imamu n'ekinafu, kituufu uzite kugwako kukola ki? Naye kino tekiriyo, tulinayo Imamu gundi yagamba nti omuntu ne bw'aba akoze obukafiiri, ne bw'aba akoze byonna avudde, bw'aba teyeyogeredde musigale nga mumuyita muki? Ekigambo kiri wala, ekigambo kiri wala, fe tusuubira nti kiyinza n'okuva mu mwalimu. N'omuntu wa bulijjo simusuubira bannaye, kiyinza okuvaamu. Katumala okubuuza, barakallahu fikum, mwe mulaba nti gye kiri mu ddiini, eddiini yaffe tuli ne bwakola ki? Ne bwateekako omusaalaba n'atandika okuba obubonero, naye ng'agamba natola shahada, tayatula nga mumulaba abikola bukozi. N'akeera n'agenda mu kyaki n'akuba obubonero, bw'aba agenda okulya nyapaati, mumulaba ng'oyo mumuyita musiraamu, tewali amwogerako. Ne batabuuza abasheikhe, katwebuuze ffe wano ffennyini. Mumulaba ekyo kiyinza okyogera? Walonda ekiyinza okugamba musajja omusanzaawo mutamiivu yenyweredde omwenge, ne bagamba tomuyita oyo munywi wa mwenge okujonga yayogedde. Temugamba nti munywi wa mwenge okujonga akoze ki? Ebigambo byomwayiza n'okwewuunya ebigambo bikuvuddemu ebyo. Era nekyo ekigambo kiri wala bannaye mu nzikiriza. Kiri wala. Alinga oli eyakubyewo kiri nti omusingi ne guba mufu, kasita okuba pulasita n'anywereza ye, byagala ofaanana n'ebigambo byabwe ebyo. Ekyo tekiriyo mu aqida. Omusingi gufe aqida efe mbwe olw'okuba pulasita w'amaanyi, mizikiti ozimbye mingi. Kyolwo Allah akwejjana, nasalu llaha assalama. Idhan guno omulyango atulaga himayatul mustafa janaba tawhid, ngeri gye yakuumamu ensalosalo za tawhid obulamu bwe bwonna. Wasaddihi kulla tariqin yusilu ila shiriki, n'okuggala buli mulyango gwonna nga guyinza okusuula mu shiriki. Kyovola bayagaana okusaalira ewali zikabuli, kabuli eri masjidi mu qibla eno maaso, oba masjidi kompaundi yaayo ku saidi eno lyokono oba emabega, waliwo kabuli nagago muziki temugusaaliramu. Amanyi batuko tugamba tuli bwagusaaliramu ng'agirabye esala ekola ki? Lwaki nabbi ayogera ebyo? Tasinziza oli ali mu kabuli naye nabbi ayagala kuggala mulyango ogwo, maaso eyo abantu bayinza okujja ne baga, gw'omanyi lwaki bamuziika wano? Gw'omuyita muntu nga ffe wa bulijjo, mwagala okukakkanya abamanyi, mwagala okukola kino, kuba ibilisi bweto bwegira eraga abantu shiriki nga okuyisa obulungi abamanyi. Tawhid ne balaga nti kuba kunyooma abamanyi. Oba kitegere kisa ekyo? Sheikh goloza lwaki bamuteeka wano? Nekulaga n'obumbogo, omanyi lwaki bamuteeka? Omanyi abasajja abo bye baakola? Abaasooka ogiteekawo kabuli tebalina ndowooza na kye baakola, naye abaliwo leero otuuka n'eyo ne baga, omusajja oyo w'amaanyi. Sheikh lwakuba mmwe temutuukangawo ne bateekawo amazzi ng'oli akunyumiza akunnyonnyola olwo. Walo gwe nasanga yali ambulye nanga, Sheikh lwakuba mmwe temutuukangawo ne, naye omusajja kituufu byaliko, bateekawo amazzi basanga amazofu nagye. Kati ebyo nabbi bye yali alwanisa, ebyo nabbi bye yali akola ki? Alwanisa. Oyinza n'okugamba mmwe temumanyi maanyi g'abantu abo. Ebyo waliwo yali ngawo bakwono bye bayikawere, naye lwakuba mmwe temutuukangawo ne, abasajja baba n'ebintu byabwe, basajja balina amaanyi.
ebyo nabbi byaggalawo teriyo muntu alina ne bwaba nabbi nabbi bwekituuka mu kusinza avaawo wakati waffe ne nabbi kutusomesa ngeri gye tusinza mwani bwekijja ku ibada wano tewali waaliwo wadde nabbi kitegerekisa ekyo wakati waffe ne nabbi tusomesa ki ngeri gye tusinzaamu Allah bwekijja mu kusinza nina kye njagala kyakusinza ibada nsaba tetekawunani kyetaaga nno okwegendereza ebyo olwo muzikitawo mu kibuga we nasaalira taluya nagivanamu nga nsobeddwa bayita sheekhe munene mbw ava misiri eyo naye nga muduwaza asaba mu kunut ayitira mu nabbi gw'asaba ngena abantu bwebamini saamini nabbi neyafa oba kitegereka na Allah atusaasi olulimi nalwo kyetaaga nno okuba nasanko seeka gwebawa ebbaasi ennene ng'atuyeyeno tuya n'asomi naye ng'ali mu kusabira abantu bitaliyo اللهم اجعلنا من الظالمين اي الله تكن بريا زمانيا غبتي ngena batyo baddamu amin era agenda okuvaawo nga baka sheikha musajja muluji muluwalabu somye dua nga avaawo ne basechi zito wallahu almusta'an idhan bwekitu kama kusinza nabbi wa bei wakati mukutula gengeri je tusinza mwani bwekijja ati kusinza swala ibadati kusaba Allah yeka wakati yao tewali wogwe tuteekawo kayungirizi nebwe bamalayika nebwe abaani buterefu twesabirani tetulina nti kabuli yono n'omusajja omulaba bebaleeta obusiraamu wano bakolerera eddiini era yafa babatayiriza mmuli ebyo byonna bwekijja ku naamu baabikola naye ibaada yeyawuliddeani Allah yeka subhanahu wataala ala lillahi ddiinu alkhalis yeka Allah ekyo nno kigambo kikulu okitegeera bangi abalowooza nti baagala nabbi naye nga tebamwagala lwaki bamusaba mu kugenda okwogeramu balaba nti olwo baagala nnyo nabbi mwe temwagala nabbi kati waki okkakkanya nabbi bali okwo kwe kuwa nabbi ekitiibwa kubanga ne Allah naye okumuwa ekitiibwa ebifo ebinene yamuyitanga muddu tukitegere naye asinza muki bwe yali ayogera ku mutwala waggulu teyagala baddu balowooze nti akati afuuse malayika oba alina la yagamba subhana allazi asra biabdihi yatwala omuki omuddu we teyatwala omuntu asinzibwa oba la yatwala muki bantu bakitegeere nti kyovalaba ngumu ku betuddiŋŋana nyo abduhu wa rasuluhu ekyo tekiddiŋŋana omubuli sala abduhu wa rasuluhu kinywere tutegeere nti tasabwa tepinayo mukolo nga tumusitula tumwaniriza bannaye la ogwo sigwa ffe sigwa ddiini tetubitabula nti sigwa abatabuliiki sigwa abasalafu sigwa mu ddiini buli yenna agamba nti musiraamu egyo emikolo tegiba gya ddiini gyokusitula nabbi tetumugya ku ddaalaali kati waffe ne nabbi tusomesa busiraamu Allah bw'ayagala bwekijja mu kusinza Allah yekka kuba nabbi naye talina yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah nabbi naye nga talina kyali ebiragiro byonna bya Allah kati eto kitegeeza nti bwetugamba okusinza Allah yekka nti olwo nabbi tetumwagala tumwagala kuba ensinza yonna gye tusinzamu Allah yagitukola ki yagitusomesa yatulaga nti wano mulina kusaala bwe muti wano mukola kino wano mukola bwe muti iyo tawhidi iyo tawhidi teriyo kinyuma nga tawhidi munoki kuba obonaabona mushiriki atagenda kutwala mulimu ngolozo yagala Allah kumbe tomwagala ngolozo yagala nabbi kumbe tomwagala kubanga wallahi abo ebatagala nabbi nakibagamba wano singa bakutuma abatagala nabbi nga bamulinako obulabe abasajja bola mauledi abakutta obutabo mubayimba nabbi bamwaniza abo boleta baba no kamwaffe tebagaya dachiti wa nabbi tota wana kusoka na nonya mbakafi bali nama utuma tandika ne bando bano bamajuba abo bali majuba nkofira nene mbu nabbi eno bayiwa ku mazambi agire tu eno gaba gakola ki awo obotandika nawo balete nti baba no tebamwagala nabbi tebagala kiyitibwa nabbi kuba baganye enkola ye eyamulwanya n'agenda mu ntalo ne bamuyiwa amannyo ne bamukuba omutwe atereze bo balwana jijjawo tebamwagala tebamwagala bane bwe bakubuuzanga kubataagala nabbi nga tonagenda kuba pita petero otandikira kwabo wadde bali majuba naamu wadde bali mukazo za daffa naamu
tebagalani tebagalani wadde walina bitambaala tebagalani tebagala nabbi awo bw'otandikirako ogendawo nga bali ku kitebe mu mukolo kumi na bbiri ku kitebe no namawulire baliawo ngo bagayo bebano oyinza n'okwogerako ne bannamawulire muyinza okulaba ku bantu bana abataagala nabbi waffe beebo tebamukola ki tebamwagala ebyo ebikolwa byabwe abaagala nabbi beebo abanywerera ku bulungamu nabbi bwe yakola ki beebo bebamwagala qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni eyo aya amanyi bagita ayatul mihna oba imtihan eyo aya kigezo etulaga ani bw'olaba agoberera nabbi oyo mukwano gwa allah ayagala allah ayagala nabbi bw'olaba avudde ku nkola ya nabbi manya nti oyo tayagala allah tayagala nabbi era bwe bakutuma abataagala allah abo bennyini b'otwala abo bennyini wadde bo bayinza okweyita nti bakola ki kuba ekyokweyita kyangu tolaba bali baganda b'enkima ba qur'ani we yabayita b'enkima n'embizi bagamba nahnu abna'u llahi wa ahibba'u fe mikwano gya allah era fe baana ba allah naye nga nkuza mu muliro naye nga bo mu kwogera kwabwe bagamba fe ki ekyo nakyo kyanukula ekyokugamba nti oli bwaba teyeyogeddeeko ti mukafiiri tetumuyita bano bo beyita mikwano gya allah naye nga qur'ani etugamba ki kati ekitulina okitegere okweyita buli omu ayinza okugamba fe tumikwano gya allah fe twagala allah twagala ekyo ekweyita kyangu naye tulina kwe tulabira wakola kino yayingira mu bona ithan nabbi yalwana tugambe mulimu ku be yakola okuba nti ki yatugaana okusayira ewalizi kabuli era kabuli tusayira eswaleegi ate nga si ya rukuu si ya sujudu nga tusalira omufu osanze bamaze okuziika kisoboka n'oyimirirawo n'omukola ki ye swala yokka eyo gye tusaalirawo tetulina dhuhuri ne bwekwatirawo tosaalirawaawo wakiro jja zigatta tewali wakusaalira gisindika ogisaalire ne asiri naye tosaalira kabuli tosaalira ki ebyo nno ayinza okubikola ate bayinza okukula nga gwazudde mu ddiini tune twabaddeko emabegakawo bana bagambyewo batuka okusaala kabuli ziri awo bagira nti nga bwe tugenda oziika wano tuteeke wano ki kati esala nali sizireemu kusooka ngenda okugira ne ngivaamu abantu bona tebanneewuumya kiki era abamu bambuuza oluvannyuma nti kiki ne bagala ate tusaalira kabuli ekyo hadisi tezirinaako na kigambo zitegereka bulungi wallahu lmustaan ithan nabbi akola ki n'atugaana kabuli okuteekako amataala okuteekako ebintu ntu ebyenjawulo ebimuli eno nkola yabaki yabali si yaffe ezo okuzizimbako okuteekako buno obuntu obutumbiira mu maaso eno babwyita bati olonga bino ebyekolo bagambye ekolo ezo kabuli ezisinga zonna babiteekako ne balambako gundi yafa mwaka bwe guti era ya busiraamu yabukola era yawaayo omuzikiti gwe ebyo tebabiteekako ebyo okukuliriza ki ageeza sika ne allah we tewaliwo okukuliriza abantu batuuke ba musajja yaliwo ati yaleka kino tetwiza bino bye balimu ebya nuwumbogo balina okukolawo amaddage bamujjukire nuwumbogo atuuka edda alya nabbi nabbi nga baamuwangangusa ne bamujja e makka namutwala e madiina bwe yakomawo e makka nga basahaba tebateekawo maddage nga tebateekawo maddage ng'okwo kwali kuwangula kunene senga amadda galina obujulizi lwali baddewo n'amadda ga nabbi ng'akomyewo wa e makka wallahu lmustaan nabbi n'atuuka n'okugaana mumimu kukuuma tawhidi almubalaga fi l itira waalghulu mukusuutasuuta omu n'omujja ku ddaala ne bwaba nabbi lwaki himayatu litawhid najja omuwala n'ayogera ebigambo wafiina nabiyun yalamu ma fi ghadi nabbi n'anyiiga aka mulukuŋŋaana mulimu nabbi amanye ebigenda okubeerawo enkya nabbi namugaa zaaka huwa llah gweyogerako yani naye nga nabbi oluusi naye allah alina byamulaga ku bijjo bbaawo naye tayagala boogere bwe bati oli atuuka okulooza nti ebiriwo byonna nabbi abikola ki ayagala akibateekemu nti naye muki ntu bakitegeere tayagala kusitula situla kumujja ku ddaala ali alaihi salatu wassalaamu omuntu atuuka okujja baseeka bamu oli neyesitulambu buli kyonna kyolina olina kizibu ki seeke byonna abikolako
abo bana yabo basamize bola abo bupando kyeduwe ya buli kika awo jaote ko omusamizo wa buli kika ako kabonera akalaga nti oyo musamize kateka ko mbwa akola kubiziwe byake gwo buli kyo inacho najja oyo musamize ekyo nebo abanna bita kisobola nti buli kyo najja ofuna oyaba muki musamize ida nabbi wato bwe yalinga obulambwe ngaalwana kuma tauhid olina atuko gama masha Allahu wa shita Allah bwanaba yagadde nawe no yagala ngagama binamu gama kul masha Allahu wahda Allah bwanaba yagadde yeka tonteka ko tonteka kudali elimune Allah namu waliwe njogenda nga nayo ntufu no gama masha Allahu thumma oluva nyuma Allah bwanaba oluva nyuma notekawo ki ne edali singa gamba Allah yeka masha Allah Allah bwanaba yagadde yeka abyagala tereze ne ulitimo kiba kigambo bigambo bibakozesa bamukambwe kubyo yakyusanga ebigaye byenjawulo nayogera kyo namugana edda ngata ayanguira n'obukambwe kutereza kyo tawahid tiyalina hikima nam tiyalina obukafu wadde bugati yajirina obukozeje edidi yafe tukafuwaza kafuwaza Naam? Wabayizo kogela, abatogela kwa wabatyo. Laa, tefile tui nagira kona. Boli wakolo bukafiri, ila wabuchi. Bukafiri, tatuchiru mamu. Elache tuwa wagenti, gwejiangwa boli musajyo yogerebi akarisa, nawe tuchigambe. Obo tuvuma, obo kilachi, tukolachi. Wallahu almusta'an. Iza nabi, okuogele lao na ategeza abantu, chiokoze chino, chikutede kuchino. Yenkole nnungi era kwe kwagala abantu teruba lugezigezi omutagwa mushiriki n'omuleka mbu ki hikima namu tetugambye nti muvume wabula mukole ki mubuulire kino tokireka naddala nga kiri kuki kutauhid mutu mubuulirire kwe kwagala omuntu kwe kwebaita okwagala omuntu si lugezigezi si kwetukuza kwe kwagala omuntu okutuufu kubanga omulumirirwa ku kiakhira ye jayonona wabitegere kabulungi abalungi abebitiibwa kwe kwagala omuntu tola omuntu mulumbe n'omuleka bulesi tyawaye banagamba ati olugezigezi la oba toyagala bantu wallahi oba toyagala bantu kwe baita okwagala abantu kwe kumwagaliza tauhid ne bw'otamuwa sente ne bw'otamuwa byabuga abula n'omuwa tauhid n'omusomesa tauhid wallahi oba oyagala abantu oyaleka tauhid wallahi ne bw'eyeyita yenga alaba yagala abantu alina hikima abikwata bulungi wallahi tayagala abantu alina ettima ereba kutuma ebisajja ebyettima otandikira kusajja eryo n'olireeta nti lino teryagala abantu basomese ku nyimbe lyagala abantu kugenda mu ki obitegereka bwe bitiwa bakutuma abettima soke twazini barakallahu fikum sallallahu alayhi wa sallama janaba tauhid abi yakola binji okubanti yakola ki akuma tauhid bal nakolimira abo bonna bonna abajiteeka abateeka kaburi ku mizikiti owa bateekawo kaburi ayine mamale bateekawo basalira nabakolimira yali asasira nnyo abantu ne bano yasaba Allah bajje mukusasira kwe yali musasizi nnyo nga Allah bwatulaga wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin nebwe kyatuuka ku kyashiriki nasaba Allah bana baseko ebikolimo bye abagowe mukusasira kwe lwaki bagenda kono na tauhid mtu atandika okuliriza abali mukaburi sekone yaina kino bakola kino bakolerera dini la era tekiri yecho sekambu ya abadde munene mu muzika abo bamukolera akayumba ke mbuki sheko yawereza nnyo mu umma afudde mwaka weguti amaze myaka 5 awereza la azikiwe nga abaki nga abalala tusobola kuuma tauhid waleme kujja myaka 2 maaso eyo abantu batandika okuliriza ebyo batandike okuliriza ebyo era twebaza baganda baffe abakola omulimu kugundia Sheikh Abdul Karim Allah amusaasire abantu bali batandise okugiraga Sheikh yakola nnyo omulimu munene nga bagenda bagira kaburi ye baginoonya noonya mbuweri tewali mutune waba akoze eki asigala mu ki alina kyayagala kyonna saba Allah ono takyalina kyagenda kuyamba naye ali awo
oba abadde sheikh munene, oba abadde imam munene, oba abadde abadde. Era ne bw'otuuka kaburi ya nabi tokkirizwa kumusaba wadde akaguwako engatto. Abantu bagenda e Madina ne bakoma eno bantu babaniriza mu bitiibwa nga haaji ne bawambaza ebimuli naye nga baaniriza omushiriku. W'osabira nabbi obusambo obukoze ki? Tetulina kusaba nabbi. Abantu batuuka wali kaburi ya nabi ne bakulukusa amaziga. Abamu bawandiika ebizibu byonna naimalayo mugira nakakasukayo ng'aweereza nabbi olwo. Oyo shiriki yennyini. Ne bwe yali nga mulamu ng'ekyo takisobola ng'owandiika ebizibu byonna n'obimuwa abikoleko nabbi takisobola. Era yakibabuuliranga alayhi salaatu wassalaamu. Bingi bye yakola bikyajja mu mulyango guno nga byonna abikola kukuuma ki? Kukuuma tawhidi. Ng'alwana. N'atakoma okwo sheikha atugambye wasaddihi kulla tariiqi yusilu ila shiriki. Teyakoma kuziyiza bantu naye naggala buli mulyango n'agiggala emiryango gyonna egiyinza osuula abantu muki. Yateekawo n'aziyiza n'atakoma kuziyiza kasitamba ziyiza laba sheikh bwatulaga n'ayongerako n'agenda buli wali mulyango gwa shiriki n'agiggala n'aginyesa. Tayagala aguggula, tayagala aggula gisigale nga miggale. Tusobola okukuuma ki? Kubanga tawhidi kya bbeeyi, shiriki kibi. Bal amanyi bagamba nga Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ne waba shiriki omutono asinga amazambi amanene. Okugwa mu shiriki omutono kyoba olina kinene okusinga omunywi w'omwenge. Oba kitegeretse omunywi w'omwenge kaleekaleko nga te nalyo ki? Zambi, mazambi amanene naye agudde mu shiriki ne waba mutono. Kisigala kinene ekyokuba nti agwa mu shiriki. Kyova amanya mbatuuka n'okugamba nti Allah tamusonyiwa wadde omutono. Ono omuntu gw'agira n'ayolayiramu awo maama nnyabo. Bakuba nti bwe biba byakwata omuntu nga takyogedde mu mbeera yakakasa nti maama oyo alina amaanyi. Nga lulimi oluusi lwe tuwangayira mu mbeera ennimi ziseera ne zoogera ebigambo ebimu. Okyo kimutuusa mu ddaayiri ya shiriki omuki? Omunene. Naye oli bw'alayira jjajjaawe oba maama we ng'akakasa nti jjajja oyo yakola ki bwe yaba avudde mu busiraamu. Tubyawule nti waliwo omuntu alayira n'aba nga shiriki munene abi amugidde mu busiraamu embeeramu n'oli ng'oluusi lulimi ebigambo embeera gy'akuliddemu ebigambo bye bazze boogera amaliriza ekigambo naye akikoze eki? Akyogedde. Oyo aba agenda gwa mu shiriki oyo naye alina naye okwenenya eri Allah. Manyi baga oli bw'afa nga tamwenenyeza shiriki oyo omutono naye alina kusookako mu muliro. Walabud naamu wadde alimala n'avaayo kye kigambo ky'amanyi abasinga naye alina okugendako mu muliro kasasingana Allah ng'alina ku shiriki naye bwe kaba shiriki mutono era Allah asooka mutyako mu muliro kale yena y'oliowo omunene oyo taliva mu muliro. Alina shiriki omunene oyo ye tava mu muliro n'ebigambo birala amanyi bye bayogera bingi mu kuleeta shiriki omuki omunene n'omutono. Tumwawula tutya? Amanyi bagamba mu kumwawula tumwawula wano ku nsi n'eri ku akhira. Ku nsi nti ekintu kyonna nga tekituuka kwenkanyankanya Allah na bitonde bye aba shiriki mutono naye nga bakiyise shiriki mu mateeka g'obusiraamu naye nga tekituuka kwenkanyankanya Allah naki oba kitegeresi kati ng'ono alayidde jjajja talimanyi nti jjajja alina oba amaanyi oba ki obula olulimi lukoze ki luseerete naye oli agamba nti aha oyo jjajja akola kino naye gye yafa gyali aba akulaba weegendereze oyo aba avudde mu buki oyo aba shiriki muki munene. Eddwa zanukula yaani ya Allah ebyo nno weebiri bane mu bibinja ebyabula bal mu bibinja ebyo ebyabula basobola okwogera ku sheikhe waabwe oyo gwe baba basinza nga agamba weegendereze. Asobola okwogera ku Allah n'alimba naye bw'aba ayogera ku sheikha weegendereze. Sheikh takulaba bulabi kungulwa bula ne mu mutima ky'olina ky'olowooze. Babeera ku mbeera eyo batuuka nga balina okugulumiza okwo eri awo bye bakola ki? Ebyo bye birina mu basuufi abo bamuhibbiina aba firaqu ezo ezaakola ki? Bajja balina enzikiriza ze bazimba. Bal abamu atuuka ne ku ddaala erigamba nti Allah. Ekyo buli musiraamu kyayinza okugamba
ngabola ba Ibn Faris Sheikh Islam Ibn Taymiyyah yamwogera ko bitabo bi no mushitabo kiri al-Furqan ne bitabo bilala oyo wa wazulira si Allah nga agenda kufa malaika zizo mutwala Allahu akbar ebanga lona yali agamba yali nenga babizima mpola natuka nti kola kino kola kino natuka kudalaga kati ndi nabbi nagero kandiveko natuka dala kati nze Allah a'udhu billah wa Sheikh Islam yamuleta Ibn Faris yatuka kudala eryo nene bigobiya wandika ne kitabo kye yatunganga yeyogerako malaika bezijja okumujjamu omwoyo katuwa Allah wachi wachi bakutwala loza no wazukira nenga waliwo nebyewewunya naye ebibinja ebyo babituukako babituukako ng'asobola okukola kyonna kuseeka waboyo gwe bagamba asobola okwonoona obukyafu n'abulya bulungi nti ki seeka oyo tayogerwako obukyafu bwo tebulinga obwabalala obuchafu tibuli nero rezo tubiyogera wano muyinzo bisika ngeri bakwanto sababu yakosanga mu mpaka wana bakabaka babirangako babwayagalo kunkumulango bagambo lya yasamee Sheikh Suleiman ibyo gwabira bako wano bakabaka abali wote babiranga bakambo we batubu abayagalo kuwandula tamalaga wandula wansi bale bale to muntu wana yasama wabira ko Sheikh Suleiman nebe abasufi yote bakosa bali olaba nebo afuna omukyala nga amazo kuwase aina kusoka mtu alerise kawe na amalo kubera ko naye nakakasanti kati mtu mulamo kubera naye mtu ale mmaka ngatanna bakwega tanaye embage wede ba amazo kuwa aina soka mtu ala waseka seka amalo kola ki zezembera abantu bikola ki ebifana ko bwebiki ebintu ebichafu biwangaliramu nenga bagamba datu sinza era baseka babitimo baseka balina kino ne kino ebyo nannabbi yabirwanisa naggala emiryango gyonna egisula abantu muki idhan shiriki omunene n'omuto tubyawula mu mbeera ezo ekintu kyonna nga tekiri kwenkanya Allah kati ng'okweraga okutono oli neeraga batateekanyiza bantu kintu kirana naye nabbi ekiteeka mu shiriki kati yaba muki okweraga okutono kyono okuyinza okujjamu oya bashiriki omutono obwo musalo lina alungi ya ddoboozi ayina ba wahakadha kigwa muki ne bwe kijja kitu nga kwenkanyankanya Allah na bitonde bye oyaba agudde mushiriki omuki ne ku akhira mu mbeera ki nti owashiriki omunene ye taliva muki owomutono amanyi bagamba ne bwaliba kala agusoseemu gwasoseemu yalimala nakola ki avaayo wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam Mwini wanguchi agena maso ni shekhe ayajagena tuletera. Tujotandikila biithinihi. Tabarak wa ta'ala.